obadde otunuulira nti abadde mukulembeze mumalirivu ayagala omulimu gwe, abadde akulembeze, abadde muntu wa kitiibwa ate nga alina amazima mu mpeereza ye. So era wano we tuli tusaba omwoyo gwe Mukama aguumuze mirembe. Tusuubira ku lwokubiri nga 24 omwezi guno ogw'omunaana omulambo oku tusuubira nti omulambo gujja kuba gutwalibwa mu maka ge agasangibwa ekiti kifumba wanekira. Abantu bajja kuba bagere mu nkola ya kinnassaayansi bwe bajja bwe bagenda. Then ku lwokusatu nga 25 omulambo gwe gujja kuwerekebwa okuva e Kampala mpaka ku kyalo kyabwe ku disitulikiti ye Pader. Tusuubira nti amaziika ge gajja kukolebwa ku lwokuna nga 26 ku kyalo kye bayita Baibir ekisangibwa mu parishi ye Rudere, Pade Town Council mu Pade District. Tewali yaggumizza kyamuviiriddeko okufa kwe, naye abakugu abapathologists abakebera emibiri gyaffe naddala emibiri gy'abafu bajja kusobola okuva ina lipoota enzijuvu eraga kiki ekyamuviiriddeko okufa mu ngeri ye. Tongera okubasaasira olw'okufiirwa omu.